Omukolo gwatandise ku ssaawa 9 ez'olweggulo n'okwaniriza abakungu era amangu ddala abagole bwe baatuuse ne baggulawo ennyumba y'abiikira Maria ku kigo kya Kalolirwanga ng'asaabasumba Dr. Stephen Zitulwanga yakoze omukolo ogw'okukuza Gologuto yaguliddwa Emmanuel Katongole ne mukyala we. Olwabi no bino nga biwedde ekitamo kya misa kyakulemeddwa mu kalina Emmanuel Wamala nga yamibwako bannaddiini abalala. Now, more than before, the people in Church to as a role model for our young people, for the young couples, assuring them that happiness and fulfillment in marriage is possible. The chiefism currency. We have 5-star hotel chiefism. That's very important. Kalidina lyakulisiza n'okwagaliza omwami n'omukyala Katongole amaka gawe emikisa gy'okujaguza emyaka 25 mu bufumbo. Wamala ng'amaliriza okugira Katongole ne mukyala we rest bazzeemu okuba obuta ebirayiro nga bwe kyali nga bwakiraba vane beeyamaze mpita musanyo. Tusiima bakadde baffe tujja beebaza eddako tusiima mwenna ffe bani abakunganye mu mwenna. May the good Lord always bless you and keep you in peace. Ng'emikolo gy'ekereziya giwedde abagole bayolekedde emunyonyi gye bagabulidde ab'enganda n'abagenyi baabwe. Omukolo guno gwetabyeko abakungu bangi okuli Prime Minister Dr. Ruhakana Rugunda, Maama Nabagereka Sylvia Nagyinda n'omumyuka wa President Edward Kiwanuka Ssekandi n'abalala bangi. Emirundi mingi abantu abamu balayira ne bakwata Bayibuli olw'ekitabo ekitukuvu oba Kolaani bye balayira naye nga bye balayira si bye bakulizaamu wabula okutuukiriza okutuukiriza omukolo era abo ebyabwe tebiwangaala. Naye mmwe emyaka bimu etaano temwalayira kyoberekeko. Eno basanyusiddwa abayimbi okuli Judith Babita ne Chris Evans era oluvannyuma beegattirwa ku katikkiro kya Hospital Mayiga n'omuduumizi wa UPDF Jeno Katumba Amala. Emmanuel Katongole oyo Ssaabasajja Kabaka yatandika ssettendekero eyaggwamu Mutesa olw'ebibiri yeyasooka okukkirira olukiiko olufuga yunivasite eyo emyaka mingi ng'akola obwannakyewa mu kwewaayo okutayogereka. Tubamanyi ebigye baagala mukereziya n'okugiweereza. Olamaliriza abagole bagudde amazina n'abagenyi baabwe Procopius Romo ne Joseph Innocent Sevu bakusakidde ggule yino ku Abukedde TV.